Buli lunaku oluki at least Museveni attayo abasirikale ba Uganda endigi na sikumi buli lunaku nenga ayingiza abanyarwanda abasukka ekikumi mu bitongole ebya gavumenti ebyokwerinda. Ntegezeddwa kkooti mbategeeze nti kati bana basajja bali ku lutingo okuva ku myaka 16 nga bayingiza abanyarwanda baabwe bonna era kati bali maje bana abaana ebifaananyi mwabire byatambulira ku social media bano kati bali maje ga UPDF aga SFC aga bano bonna abanyarwanda gwendaga mu na Uganda muno bano bebali kati mu byokwenda byeggwanga bano mubalaye bulungi nnyo. Abali ndio kuenda byeggwanga bali mu polisi bali majekati. Chino chivuddeko bana Uganda abali bitongole byokuenda gamba ngo muri polisi prison na UPDF okubanga batandise okubinyika mu nsuwa bave maje bave mu polisi nga kamanyiro kasuse kampisa wona kana mwena abasirikale abamaje aba prisoni aba police abali mu SFC buno bakanjana bo babutegere omukuru eita CDF kat muhoska nyarugaba ngali mu office ncha which bili ndo gaya fona ganti agenda bongeze misara mutandikire kakadde okudda waggulu ebaji tadikoi oba bakaita kanyebwa banyabo le basiba bali maji Uganda elimu katubagiro ka nsimbi oba elimu kituyita economic masturbation terina nsimbi kumisole jitiri dobo unji tewali bagenda kujja nsimbi kati tebakulya sente ndi muhozi agenda kuongera sente no akintu kino muhozi yakikozesiza okusika eriyo y'abasirikale kubanga kyagulanyi yali akyogera kodda ndi government bwechuka buli mwagenda funa kakadde ono yagadde okozesa advance si yasoose last year mu mwezi ogwokuna Museveni kenyini ya gamba ati amaji bagenda gongeza nga sembe ufuna sente nyingi majari yafuna ufuna bukada satu musambu njaga lombulia wano jeno yafuna bukada satu musambu abu auteku wano kumeza njaga lombulia wano jeno kubayo giza sene kafuna bukada satu musambu tali yo kati mubaba sise elio muhozi kumanga muhozi ayagala mumuagale sawa zino ngatete chijia kusuboka so mwena jarabate geza basirikale ba Uganda okusinzira ku misolo mpye giliwo nebo nabaga ntikale bazibatele deko oja sigala ngofuna sere zenyini zo badofuna mboza lwacho badofuna mitwala ana nebo kongeza ake nkaga enkaga yo nabagenda jisala ko bajitwale misolo ja bireso ngosigala ngofuna ana kati ofuni deruddawa kati chimutana tegera chimutana tegera Mumisolo jo negiruo bagenda sigala nga abasala ko sedeza mwezo naze babongedde ko musegeze mbadde mulira mukitegedde bulungi nyo so muhozi tabasiri wazama babongeze misala no akabadde kanyewa kabadde abatega au tuvuddeo katika tutandike video ya tulese tetuina chakola video tugenda jitandika tutya video yeno tugenda jitandika bwetu te abasubuzi mwena kaso kemba tegeze okweto la Uganda yonna njala mochimanye nti Uganda elimu ebiwayebi bibiri ebiwayebi ne bibiri kwekulia chabanda Uganda bannakabala mwebenjogera nabo nechiwayi chwabagwira bajjo kuwambe gwanga bibali mu government kati echiwayi chabagwira bajjo kuwambe gwanga bibali na maje bibali ne mundu bibali na makomera biba ina zimolo, biba ina zisupermarketi, biba ni Uganda Revenue Authority, biba zimba, buli ku lugudo lwingira n'olufuluma Kampala ku speed sente bazijjawa. Kibuuze nze nja kikoddamu. Bana abasajja tebasasula misolo. Mwe mubasasulira emisolo. Era gw'oba oyagala okumanya tebasasula misolo. Emisolo gyonna gye babataddeko, gwe buuza kwagusaba ye gwe guli ludda gw'asasula. Buuza sebalamu omusolo gw'asasula guli ludda wa. Buza chirumi omusoro gwasasula guli ruddawa. Buza ham chiguno omusoro gwasasula guli ruddawa. Gendo guze break rubega omusoro gwasasula guli ruddawa. Gendo guze mu buzuka nyirugaba alete. Tax details zazirete.
Buuza Salimu Salakula ge nsasula yomusoro. Buuza Kahindo Tafire mavi ya kuku umusoro ya musasula di. Gendo buze Matia Kasaza asasula yomusoro. Gendo buze Anita Among asasula yomusoro. Buuza MP Nanga ina business asasula yomusoro. Nganamu nebitu yingiliza mwerele. Gende mbalo buzo mtu tupasa sulo musulo wabuze ifrizi wajimati wajima na jima nyakubanga mbagabi walo kategorizi bili kati gwechuba deto manye ntiechua icho necha pali hapasaji ya batu usigo cheti seku mtuwegu ungo sasule misule juchuba deto manye yensongurachi wa kunyigiriza unako kuteka kwa musulo kati mugala njara kutegeza teba ajyo mtu jena kusiruwaza kabele museveni ntiogenda tulane ya kujie kwa musulo it is impossible no. Teki somoka. One. Emisolo jo nejifume sawa zilo. Njagalo mbuli yoku unakuru mbu bali watu demo parliament. Mose tese lezo. Nibale te emisolo jo jite sako. Njagalo neteo session. Yeji. Ngabate sako misolo jo nejifumutu seyo. Nibale tu genda genda ampula. Njagalo gende mu parliament archive. Ondeteo session yenu orutula rumu. Parliament ngetude elimu kutesa kumisoro emipia yigendo kuteke wawo ulunde tele teruli iyo oruza nwachi wafunye nyo interest mkwagaro jite sako nga jayi itada nga rejimu jini mkusoro yoze wa kuhanga mwagade wa maduka mwawuse banawe kufuna interest yeteta kumitesa kumisoro jino singa sichecho mwagita jazejo. Mbuza, emisole jo jazejo, teza jijo, jivadewo, nenga, baje baji solo za mpola mpola, nero mweka la kasi zanga mazo kuwebisa, bienda, unu musolo, sima wita ifri, katane chino kachukuri, yes. Omwagizi waga fuminti agenda kukuri, agenda kuganti ifri, nti it's an application, nti oba invoice, kumane bogena ku Google Play Store, bajita invoice iraja kuno njiga mu ifrist kija kubajira kanga invoice naye soko boze mwe chibuzo je bangamba ati invoice bwemba nyingi za bimaguzi mu Uganda aidha ndi kuchisawe entebe ndi busia ndi maraba ndi katuna ndi kachitumba ndi ruddawa buli pisi yechintu je nyingi za mu Uganda ngisasulira omusoro nendi okanyingize ekintu ekyo mugwango chitunda. Luachiwe malo sasuli vipi ntube ni mbingi za mu Uganda, mbiteka mu store, mbiteka mu duka. Ate gwejano nori ingili zengili jentu ze mwechi intu echu, ati mwenye gana zile mungu uomu soro. Gwena ya government, ili siti wa invoice, mweteke doku wange montaringa, entunda yu, ensasa yu nyingi za. That is my personal responsibility. I paid my taxes. When I was importing those goods, na sasa sulo musoro gwen kuboda. Katika tugambe ndese sati yangeno. Ntuse kuchisawe ntepe mungi nti, lumbu yuma nti, sati lumbunda mujasi sasa sula dola 15. Nenga sati unyani badia dole ezi sato. Nengu wata dola 15 nenzi kuwa. Nonzilize vitu vya ngini na mudoka yake. Nenteke sati yeno. Nenji tunda. Omanji tunze dola sato. Nze manyi dola asatu wengendo gasa asanya. Kumango redi na kusasula da dola 15. Uruacho lingilizi enja ulo yangi ya dola 15. Teri chintu chingira mu Uganda. Kati sasude musolo border entry ya Uganda. Techiyo. Kati guruacho jato ingilizo mtu. Engeli jato ndamwe chintu che. Nesa asanya. Atoto ukene kusasanya. Omugenti uyangala sente zimu kumagoba gako ze. Hazifu, mulikira okumanyira abantu. Echo siche echukuru. Echukuru chili wechiti. Tewa kulia nsingi togenda sinka na Museveni ya inacha agenda chusa. Tana cha agenda chusa. Kupanga, iye master plan. Na mutabani uwe wawogo ne Salimu Sale. Eda agenda baita mu state house. Ngae baba gamete wakenda kule tamaba wataba gendo okujobu nyama. Echo na chigwera. One, first and foremost. Mumateka ga Uganda matufu. Museveni si ateke duo kugira kuchigambo chomusoro no. Ziri department isatu. Esoka. Ye Uganda Revenue Authority. Ne Minister of Finance. Beba tulana wawaya wagenda kunganya batia sente kubamu Uganda. Mbaba na Uganda. Parliament jemuino kwe kubile nduru. Kwa parliament siga. Eriyo tongo de eriko la mateka kubwa na Uganda. Museveni si akula mateka.
So mwaba suuza bagenda kula mu Sylvain mugenda kula bakikokoro taina kya agenda bagamba one agenda chikozesanga political advantage nkiddamu mugenda kwetwala agenda chikozesanga political advantage abaga abasuuzi muze emanyi bagala nyo mumudukanye economy kati mpozi mubadde mugamba mutya omusoro mungi okay no problem basoka bawe mere bawe chai aite wali maitema aite matia kasereja mugamba manyi abantu bano insunga za mugende mustundwe aite ne Uganda Revenue Authority mugambe ono sio Uganda Revenue Authority nti awe abashubuzi bari mu kwemera ubunyo musoro mungi atebe tujya mu sente kati mugende matia kasereja murabengere gimbicyusa cyusambu imuti mukubenga cyo politically abage yininze kubanga mba muwadde face mu public nti yasobola ne mu mateka kikyamu kati bwavaawo amaze okuvaawo message text messaging esindikibwa Uganda Revenue Authority ne Matia Kasereja ngabagamba you dare change whatever is in place yeke nyiri wate wana simbolo nga sindika message you dare change what is in place nga bagamba temugezene mchuse chini wocho na nenge na public abalazi nti agenda kukula konsonga za mwe nga mugenda checho muze ya juwad bagenda baku kumusu unumula kumuta uli nangako kati checho bwechili kati abantu bali ala Minister of Finance Uganda Revenue Authority ne parliament ebi siga debyo na mbukula Museveni mugenda ku political ale mugenda ku political ale te mugenda taina cha agenda kola matekata na cha agenda kola katemba mwagala ku machi cha agenda kola akatambe kano twakazanyanga tubalaga system yo musajja jako njala mudde mu kauli olwa lero mukawa matu bwemmala mbabulire then intesimu mudachi kantono nyo ono mutabani we Audrey Rwabwogo kati badukanye economy bajidukanya Museveni Rwabwogo Geneti Salimu Sale Museveni Rwabwogo Salimu Sale ne Geneti abantu abadukanye economy bintu bino bino bikola uliriza programu yabano ngabo yali nakati we kya tambula man kabwe some in the prime minister's office then let Rugunda go and sleep I defended Mutabire at the British was stays there. I made sure Mwakanesi gets the contract going. He gets it is a sick man, any time he will be dying. He's going to reach a time when he needs chemotherapy. But you know, when you start chemotherapy, you are dead. You are literally dead. Then actually, I told him never go for chemotherapy. Take any other form of medication, especially dietary medication, if you still want to live. If you start chemotherapy from 4 years, you get 3 years. You further do chemotherapy from 3 years, you get 1.5 years. Then from there, you get 7.5 months. So I told him, just there, no, you leave it at that. And really, things are working out. Okay? And they're moving. So we need the prime minister. We need a different status controller. We need a different PPS. We need a vibrant and useful, very useful minister in charge of presidency. We don't need this silly man. Then when we go to the ICT, the government spokesperson, the person in charge of the media house, should be somebody very reasonable. See how Donny Wanyama has been doing his business. Things have been okay. They've been moving very well. Now we have to fight and make sure that we have a very good vision group head. If we fell short of that, then we're not going to do enough. So we still need total control. Now there are particular people we need to weed out to the Uganda Broadcasting Corporation. Because if we leave it the way it is, this is slowly getting hijacked and giving platform to useless things instead of promoting what we already have. They normally want to chastise to surcharge me when I take my advice for my businesses. I told them we are going to make it. And we're going to make sure that the things, you know, work out.
Now look at the stroke that happened in Kenya. They thought I'm going to lose anything. Why would I lose anything? But how many people have lost the market? For me, I do my business diligently well. So whatever happens outside that, I don't care. I don't care. These days, the Tamarimiru has made me a topic of the year. Do you think I care? Now you see, for you, I know. You know how these things have been happening for long. You cannot be that ditched by just somebody who goes yap, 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 yapping. And moreover, on these useless radios, you go to these useless radios and televisions, which they have no audience literally, and you bash me there, it is okay. It is okay, I don't care, I don't hold any public office that I'm going to be convicted, I'm going to be blamed by anyone, that the IGG is going to summon me, Parliament is going to summon me, I will control, and anybody who proves to be very stubborn, I'm going to hand all of them, we need a different speaker, a different deputy speaker, that will take off. If Ruth fails on her job, I have so many people who can do the job. Sarah rejected. It was like, no, me, I'm loyal to Kada. So you know, most of you people from the East are simply stupid. You are literally stupid. But you prefer to work with the Northerners, yeah, and the Westerners than all the rest. They do some good work. So we need the URA as well. We need the minister, the first minister for... We need what? URA, Uganda Revenue Authority. Katia katambi katambi sekano. Ulida. Transport, you see, Katumba Amara is becoming very powerful. And is being observed and respected by the army. Something I'm lacking. We need to bring him down completely. We need to create a war with the Muzai's Gab, with Kajina. That fight is going to have him kicked out. Let him go to back to general services. Let him get a different ministry. He doesn't deserve to go into works. Let him start some silly things out there. So now the whole thing, you see, when you look at operational revolution, look at this young man called Ham. He wanted to start a project that would humiliate. That would humiliate the general. Oh, sorry. How could such a thing happen, really? For you start an agro processing plant. So the rest of the world will be asking now. Operation World for Creation has been here for long. Njagalo kubile Hamis Chigundwe Simon Mbuze. Kampuni yali atandise wo ya agro processing esobolo kubo kutunda kasoli etundo mwemba binyewa kampuni ya toka ruddawa ono chayogera konti hamu yakole nsobyo tandika business eyenkana kana ne yasali ate yatandika wo tugenda maso mpola getting about $500-600 million every year and we don't have an agro processing plant. That would be humiliation on the big bro. To the first family, it is something we do not accept. Mm-hmm. We need to fight this man completely, and we sway him off the radar. Let him go down there and start, you know. We make him a tabloid man, but let him not feature seriously. He's still too young to be so successful. Too young. The man is not yet 40. For us, we started seeing some real money. When we had almost clocked 40. But now this man has an empire from, I think he started building this empire when he was around 24, 23. There. How lucky should the Muganda be? After spending 35 years in the power, 100%, 99% of the power should be from one region. The wealth should be from one region. The rest should be either puppets or employees. And at the best, they would better be slaves. That is the new Uganda we need. We need a dynasty, a very serious dynasty. I know His Excellency doesn't like these things, these ideologies. He doesn't want these ideologies. But I'm not alone with such an ideology. We are going to seize education. And the earth completely. We become part of it.
Then we end up in agriculture, mm-hmm. and the premier's office, mm-hmm. control the refugees and all of those. Then we extend beyond all boundaries and make sure that we are the people in charge of each and every aspect. Then we go to the private enterprises. Mm-hmm. But then they're very sharp people. Uh-huh. They're very good businessmen. They can survive even with the smallest amount of money. That is their talent. We are not there. So let them do the donkey work. We do the prince's job. Let us be the kings. Our children will be the prince, the princess, and the princesses. Then let the rest be the subjects. I'm talking about the business. The subjects will toil to do the work to sustain the kingdom. So whatever they do will be for us. Njagala nze akatambi kano mu ddakiika emu emabega bwet olyoko manye gwagenda osinkana mu 7 nginakyagenda okukolyawo golyoko manye omusubuzi ali mu Buganda mu Kampala bali bategeeza kibali bategeeza gwe yesa batandika obbanyiga ebitoolido mutegeere naye tubake ebigambo bino temutegeere kankaze eddakiika emu wano ndowooza we wano oba ulira bulungi nnyo Now this man has an empire from, I think he started building this empire when he was around 24, 23. There, how lucky should the Muganda be? After spending 35 years in the power, 100%, 99% of the power should be from one region. The wealth should ebitundu kyenda mwenda obufuzi n'obukulembeze bulina kuba n'amaanyi nga gali mu region egi nga yagwanga eri kiki ekiriwo kati genda maaso abasigadde mulina kubeera bisiraani oba baddu baawo bakozi baabano bano kyekigenda maaso tugenze maaso At the best, they would better be slaves. That is the new Uganda we need. Abasigadde mugenda kubeera baddu mu Uganda. Boyo Uganda gye baagala kati eriwo. Tugenze maaso. We need a dynasty. Very serious dynasty. I know, His Excellency doesn't like these things, these ideologies. Doesn't want these ideologies. But I'm not alone with such an ideology. We are going to seize education and the earth completely. Bagenda kwata systemu y'ebyensoma eyo twagibagamba edda baagyonoona bakwate n'ebyobulamu bagitte kubanga bo bayina ssente zibatwala okubajjanjaba tugenda mu maaso On the premier's office, control the refugees and all of those. Then we extend beyond all boundaries and make sure that we are the people in charge of each and every aspect. Then we go to the private enterprises. But then they're very sharp people. They're very good businessmen. They can survive even with the smallest amount of money. That is their talent. We are not there. So let them do the donkey work. We do the prince's job. Let us be the kings. Our children will be the prince, the princess, and the princesses. Then let the rest be the subjects. I'm talking about the business. The subjects will toil to do the work to sustain the kingdom. Mujja kubabona abonera. Mukore emirimu okuva ku makya n'oluggulo ng'obulogoyi. Nga mukolera abalangira n'abambejja b'abatuusi. Mpaka okuyimiriza wakabaka w'abatuusi. Chichi ekigenda maso mugwanga kati mama tata sebo oli mukana ifrizi property tax income tax appears you earn and as you pay simanyi bichi koko diocese payment tax bichi nebirala bichajja ndoza mutegedde bulungi nnyo pola ampola baba basenvula mukanudde maso kati tugenda kula mu 7 gale duka alyo dewaka Akedi zaala na basajja muzivu. Fasta, tupasumesize ebintu bino bitulete ndobuze. Wamu tusobola kudda kula family zaffe. Tusobola kudda Kampala. Mpaka nga Museveni avuddeko. Akedi ze mulimu zaaba na basajja. Basi ze mutambulimu zaaba na basajja.
petrol station zemo gula kama futa zaba na abasajja yoga tegomunyo waba na abasajja amamba gemusula muka apartment gaba na abasajja bondi zemo gula mu moto kazaba na abasajja muganyo okutegeera chetu yita kolodi wo mu Uganda lwanyi so mutu jumo jeko business na yaka gafe lwachi mu kifundemo ne muganyo chitegeera muri mwakedi mutu de yofuzi tetu kwata ko bijja bakwa kubate mbanyi teka teka yaba na abasajja akule Uganda Revenue Authority yani yaliwa iso gozaji mate akasaje teba mujjao ni muria je mari mwakedi jivemu muve mbintu ya muri babbe kozesa babwe ngera kubuza tuli mu economic crisis wa mu tuli mu masturbation economic system right now lwachi buli lugudo lufuruma Kampala luyigira buga kuliko akedi ezine bizimbe bye baby sente zivaluddawa sente zivaluddawa bazijja mu mwezi bali mukubba ezino supplemental budget bekasera bokasera tetugenda kulwawo nyao kati akugamba nti e-freeze oba e-freeze mbu just any app wano waliwo restaurant bajiita Jokoni restaurant eriwa gure na kasero mwenda mwajira bye bulungi nyo auke kapande ke yataddeyo eri ba customer abako yagambye bwati dear valued customers, we would like to inform you that Jokon restaurant is regulated by Uganda Revenue Authority. As a result, we implemented the inclusion of 18% e-freeze VAT on all purchases. We apologize for any inconvenience this may cause and sincerely appreciate your contribution towards the government services. Thank you for your work, continued support. Bako gambi. Nti, bakastoma wafe, abolu lango. Tuwa agaru tuwa mkiso guno bategeza, nti restaurant jenyo gedeko waguru, ekiriziganya era, ekwatagana amu nechitongo lechuoza chomo solo, echa Uganda Revenue Authority. Na yoko sunzira nti Uganda Revenue Authority, yata dewo, enyongereza bitundu 18 ku buli 10 ngekozesa ifrisi VAT ku bintu byonna ebitundibwa tugezaako nnyo okubeetondera olw'okuba nti mwizi okuba wafunyemu obuzibu ku bino byonna ebibadde by'okuteekawo enkola eno naye tukikola olw'okuba tukiziganya n'ebigenda maaso ku nkulaakulana n'okwongera ebigendwa bya gavumenti eno mu Uganda management kati oli akugamba nti app muveko mulabe duka. Muveko mulabe duka. Katika ankuletele, mchala beti namboze nga akunyonyola. Mwivako beti namboze, mkuzanyire musubuzo munga alimu kuba mirangi jasi mbuni nabasezi kuchalo, uliokoti. Ono namboze nga akunyonyola. Mchakala buli muntu ategere. Ntigobobo imirira watu wona nufuna. Emitwale ebiri muka samvoru naku. Omusoro kujia. Olino kubane tini namba. Olwale nobo ugendo kuandisa chapa no gamba banangeze namboze na guzetaka ulugenda ukola land transfer bagamba leta tini namba kakati nzolo kubana ate gweraba bitanzega byandaga muntu etakeri etakeri zambali chiulire teshikugula kuoka nebwemba kati nganze jajawo namboze nganze fudde nga nkuwa noba ngo jamu manyaga nyo jamu manyaga zambali wampa buwi nga muzukuru olino kuleta tin namba era noleta ne siringi 5 ezo muwendo gwettake eryo siringi 5 choka neri waliyo wero si wanwa gamba mpate 10% olede na yenu una gamba ndi buli milioni emu jotunda kutaka tuweke mitwale meka 5 ochulide nebwo batoguze gule na yengo ochusa chapa chikende chikufana bano nabaite mukono ngendulu eri boche bakola batu loluna kulumu buli yafuna tini namba nebagenda nebanonye namba yeyesi ekibuga katachi kuwato omuliro gwetu kubanja bilioni mwenda gwetu kubanja bilioni mwezi chiku gwetu kubanja mili gwe nategere lati batabuse omu kubantu benkola nabo benta ambula nabo banaba sasi nabamu gani tukubanja bilioni 13 omutiba tu nabamu gama
tojukira nti walina koka kabotiki ekireka wakagala paulide okukakana mukwewo zako nti kale byonna tubitegedde neleta wawe kyenda mu omusanvu obijjako kakati basebo ne banyabo waliwo ekintu kimu kye twabagambanga gavumenti eno terina tesuubula yejja mu byokusuubula yagirema ate bweyali yejja mu byokusuubula n'amabanja netugalya mangi kati bobasigalize ekintu eki bagenda kukyaginga income tax ku kye tuyita non business asset you don't take time to listen okyayogera kuwa influence bagambye bw'onooba otunda ettaka oba otunda ennyumba yo ojja kuddayo osasulenga gavumenti eno mu proposal ze baaleese that's why there is no nkugezaako kuwa the real debate is here ng'okyoyogera kyekiri kye nagambye ekiri atabaala neyasigadde wakakijjamuwa gweomuntu ayinza okuba ku tv engalooza boboogera ku byabasuubuzi balimbyabo byabufuzi ogenda kubanga bw'ogula ettaka bw'otunda ettaka lyo gavumenti ekima 5% ku sente z'otunze ku sente z'ofunye ku magoba ago g'otunze buli omu bagenda mukozesa lisiiti eyo kitegeezo ojja kukulanga endagaano nkutidde ngezaako okubuulira nti pulize kino tekiri ku musuubuzi yekka kigendako ng'ojja kikutuukeko otandise okuyiga ebirina okusetinga direction ya pace mu program ekyokubiri ng'ovudde ku ekyo kyokka mu proposals ze baleese bano aba ura kwe kukendeeza omusolo ku mwenge guno ogwa kombuja alwabunobuzaamu amaanyi simanyi gye kombuja kubanzi sigunywa naye nze nkubuulira biri mu taxi nti kombuja baga nti bannayuganda mubawe omwenge mungi banywe nnyo bagangayire amtering you owakana temwakiregavumentiyaminisakasoa mwami kasolo si ye ng'omuntu gavumenti yaabwe mubyereeta kwekendeeza omusolo ku mwenge eguteeke kwona atunda ettaka lye nkuwa ekirala gavumenti ya mwami kasolo esonyiwa abantu buli mwaka omusolo gwa buwumbi 6 abataguwa nga munna uganda yalina okugubaweera ngaabo besonywa bebaluwa mpaako kwekizaabona benkubuulira bebamusiga importers I'm trying to tell you tomuwulidde nga ga uganda hotels owners association omanye abaleeteramu ebintu nga si bya hoteri abo nabo bali omubanji kakati bwe tujja ku ekyo mu kirala kye baleeta ye fuel levy okujongeza siringi ndowooza 10 ne siringi 3 ku mafuta g'ettaala manyi gavumenti yona eyagala nnyo omulimi n'omunaku akyali ku mafuta g'ettaala kakati omunaku ali eyo mukyalo mwami kasola agamba ne mwami museveni nti ku mafuta g'ettaala g'obaddeko katadoba nti ayagala nnyo okozesa amasannyalaze ag'ebbeeyi agayitawo kakati naga agongeddeko essentekerosiniamutaddeko yalwanirira nnyo omwavu era ayagala kumujja mu bwavu alright ampuliriza oyinza okuba toyagala kuwuliriza bigambo bya mukulu Nsereko naye nabagamba nti n'omuntu gwakyawo oba gw'otayagala bw'abanga ayogera olumu owulirizanga ebigambo by'ayogera oyinza ofunamu kyekifaana kyenjagala okusooka obasiigira kubanze nabagamba buli muntu mbuuliriza ebigambo by'ayogera nemmala obiwulira nenzijamu byenjagala ebisigadde n'embirika ebirala tebinkwatako nkiddamu n'omuntu gw'otayagala oba wamukyawo mukolaki bw'abanga ayogera owulirizanga byayogera olumu ayinza okuba atugeya akola puloguramu yakutta kati bw'onaagaana okuwuliriza kubanga amukyawa ng'ayogera ku bintu by'okutta onootegera nti ayagala kutta kati njagadde okuzannya akatambi kano kubanga ono mu paliamenti abeerayo kati ebigambo omwami ono byayogera Nsereko essaawa y'ensereko oli oli gino gwe twali tumanyi nga yaakajja mu paliamenti y'ensereko ono gwe twali tumanyi oli gino kati ndoza mukitegedde bulungi nnyo kati abala kyembadde temumanyi banyabo ne bassebo nzize mbagamba ebigambo bino byonna bano babe bapale bazukusebuzuukusi byonna bezze mbibagamba babiguddemugwe bibagamba badde nze mbibagamba naye badde okimanyi nti amazzi ga National Water and Sewerage Corporation galiko service fees osasula
oboga siva toga silingo nukusasula service fiyoyo. Obadde okimanyi nti amasanyalaze gosasula denga ya kawuo ya koyo ni yaliko service fi. Obaga mazi mwezi nga tegali kazi longa zincho inaka yaka osanga ko biro ejja kubeerako. Yenso rachimwe mu Uganda sanyaze kampa tegabeerako ni ate biro nejja nga nokusasula ekibaita service fi ejitita indirect tax nga temumanyi. Ebintu bino babikola nga bamanyiti bannayuganda ebitundu nsanvu ku buli kikumi bonna tebasobola kweyogerera ekirala okusoma kwabwe kutono nnyo kati ye advantage oba Museveni yatwala omukisa ogwo ogukozesa nti bannayuganda basinga obungi tebamanyi luzungu bannayuganda basinga obungi sibakugumyeko n'akola buli kyayagala ng'akiyisaawo. Kati na enenambe sigaddewe tegera bwovaayo n'oyogera ku kintu nga kizuukusa buli muntu yenna yeebase jjajja bw'otakomerera mu kkomera ajja kuwa obutwofe. Kubanga ebitundu ensanvu bitaana basigadde nga buli bannabyabufuzi n'abala aboogerako kasi togezaako okuzuukusa bannayuganda bali bali babba agenda kuwa obutwa okukwata okusiba okukuba masasi ofe. Kyekyo kigenda maaso mu Uganda kati mbadde mukimanyi. Amasannyalaze oba kugaliwa tegaliiko ogasasulya service fee indirect nga tomanyi as well n'amaziga national water ndizo mukitegedde bulungi nnyo. Kati ye Uganda gye mbadde temumanyi wenjagadde mbategerezaawo. Kati wulira omusuubuzi ono ngenda kuta amasimu. Wulira omusuubuzi ono ng'akunnyonnyola mwana wa bawala muto ni mukambwe nnyo okusinzira ku bigenda maaso mu ggwanga. Wulira. Mujibale kuwa sewa nebanyabo abasalamu salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh abatali basalamu kama yebaziwe banange ekitufu kiri nti ifiriso eyo gye batugamba okusasula ifiriso eyo mwe mubanga kumwe waliwo amanyi LCY kiki ekiduuka ekyo kiri ku Akashia Mall oba mumanyi Mr. Price oba mumanyi ku Shoprite yaliwo ku Mamas and Papas ezajja ne ziggalawo kampuni z'aba South Africa ne Kenya nyingi nyezi ze wanne ziremererwa na ku matizo nazi uchumi because of IFRIS ka receipt yako system gye bagala tuyingize maduuka gaffe ye system of which it is going to cost you ekitonde nnyo milioni tano n'okusoba teri kusalira ku customer ate account yo URA eba oba nkinyonyole ntya buli kyotunda kyonna directly URA eba ekifunako. Kati example ze baagala okututeekako for example nga LCY kiki nti buli kyotunda receipt ejjango URA ekoze eki ejeko percentage yayo. LCY kiki tesasula import duty. LCY kiki ebintu olubireta direct nga bigenda mu warehouse zaabwe nga basasula IFRIS. Supermarket sezo zaba zisasula IFRIS. Naye supermarket ina msolo mulala gwesasula apart from the rent it pays. Era bwe wategeza nyo receipt zaabwe ziri already connected to URA which they want to do to us but tebasobola to exploiting akutuuka kwekyo banenge tuze nga tunyigirizibwa naye lwakuba nti kaffe obwongo bwaffe bwatondebwa nga bwakunoonya ssente ne tubanga n'obudde obufuna okukaanira ebyo ebintu tetukyabifuna naye tubadde maduuka nga tusumagira nga tusumagira n'ebintu bye batuteekako byennyini nnyini nnyini tebateekeze na time kuyita mu katale kulaba oba ddala tukola oba tetukola sewu ziziri zitya buli sitowa ya muntu agigendamu ng'ejjudde bintu ejjudde bintu ne tutula ku maduuka ne tusumagira abakongo tebakyajja abalundi tebakyajja abanyarwanda tebakyajja naye Kenya gye bagenda okujja ebintu basa batunza ku bei gye twakola ki gye twatunzanga ebintu kati balwanira ddala tubenga tetulinaako wadde ke tulina for example bwobanga mweze ne ntunda ebijja byange ne ntandika okusuubula engatto zange URA ne nzijjako ssente ez'okuyingiza ebyo ebintu mu Uganda neetuuka on top of that engatto nzitunze n'amagoba genyini nyini genfunye ku ngatto nejja nti eyagala income tax gwenzijjako mugenerekinga muki mu magoba genkola ki genfuna amagoba ago genfuna nina mulooni ze nina okusasula ye expense nene gye nnina kubanga batono nnyo abasuubuzi abakola naye nga tebali muki nga tebali mulooni naye ate nga in actual sense ebintu bagamba nti bagenda kutusomesa muteekewo maaso abiri
tebagenda bitusomesa kuba we bitusomesa fully at the end of it all tujja komekereza nga tetusa Sudan ebyo ebintu if they ever took their time ne batusomesa income tax teri musubuzi yenna entitled okusasula income tax income tax oyo obukwakulizo obumu bwerina bobera ne expense toyina musasula the fact that I'm generating mu magoba ago na yebo oba bekakutanda no bango inaloni yonna oba mkwano gwa kubanja oba ya banka totally entitled okusasula income tax totally entitled because we okomekereza okola losses instead of okola machi amagoba atenga income tax oyo omulaba oyina musasula ngokola chi ngokola amagoba Naturally, the example I'm giving you, Uganda bati amala 10 years ngati sasula income tax. Kuba ya inaloni jiyaki okulachi, jiyari sasula. Eyo example, njiwayo atenga, I stand on it. Kampuni enene, kuba nchiwa, mfawasubuze na kuzino abaliko. Ketulina sente na kumatize ya ina, those are big brands, uchumi ze ya ina, Shoprite ze ya ina. Newezi bazare mele wa Uganda, ora Ifris, wewe itachi akili za ka system wako kayingize muduka alyo. Ezo system bazi yingizanga orina pharmacy, mufamasi tebaba gani nganti nsalida ako. Zebaga gandia zo sasura, karisiti ni kafuruma. And of which is enforcement batu wani kwa kuteka wabe kwa santino enforcement bazi teka wo mbo because there are some people who claim that you pay and others don't pay bali imba they are promoting corruption because at the end of the day omusubuzi kubagendo kusanga ngataina receipt omusirikala mgamba mpayo chompo kolechi oitewo that is promoting corruption atende shidara tuuliriza radio tuuliriza press releases tuuliriza tv Bwana conclusion za weba tumanyira mbusimanyanga if it is tavawo che tugenda okola tugenda basomesa kodiruchi nkera kumacha I sweat my ass off nanonya sente government tena wade ne chikumi chenteramu na ene neja with audacity eyagana okuteka ko siru kuduka lyange kubasa sasude income tax na ye muntu ye zango ntereko siru income tax omulese bagadde mpola kutusiro bayingizewo VAT okay echa VAT chitu yamba ntino in the future they'll exempt you from paying withholding tax but you exempting me from paying withholding tax tachigenda kola nga some of us tuchajira mu container za abalida okuja konga gwesa sulire misoro jo atenge sendera ze bagamba ze bakopeza kulakulana eze sente bayino zikudiza Era bw'ogenda n'ogula ebintu mu dduuka bw'oba ofuluma ku kisaawe wali ng'essente ze za VAT bazikuddiza cash naye because bwe balowooza nti okusirika obeera mu siru ffe tunyigirizibwa nnyo nine twerekereza kubanga ekisookera ddala baggala booda Kagame yaggala booda amazima amalungi bwe twatandika okuwulira amaziga mu busuubuzi abantu abaali basuubuza nga ne PCM tetugiwaayo ne tutandika okutunda retail Then COVID came in. At it just worsened everything. Now, at it the nations that are cutting out Kenya, Zitazana, Timatunda, the season in Africa, Tutunda, the season in December, Katano, season in Yachi, business and Nunji, and no Kutam, Bula, Bulirunaku. It never second never gamba, nay Uganda, once and more together, maybe to you, maybe a season, a season. Go on every decade, number season. Boba kwale bintu katufanaga ntugwanga mu bigwe byosanga yo byotutte kuba tebaina bintu bya season tebaina na yefe ne twekwasa season government to exploiting ezensi za bagamba mbu bakirabira Rwanda bakirabira Tanzania those countries give back to their people so government ya fe to disage okera kumacha no tunde ebijabyo oba no tunda akamotoka ko nofuna capital Neja, nekuteka ko obuzito obuyitivu enforcement yiyo kasisi eneja sasula license license ojisasude atulete za kasasulo niwebuze za license zina sasula zikolachi kuzi za license ozi expecting okubanga zezirongosa ekibuga naye ate ne mukimanachi ne za kasasulo because they think we are ignorant we are not ignorant at all ekyo ekintu kyebaliko once we open like this kabaka weddemu nze mbabulidde amazima ate nga tetunnatuuka eyo kapasiti waliwo wagula edduuka mbabulira amazima matuufu n'oggalawo nga tolina kyoyingiza it does not affect them at all ffe kiki twaffectinga naye on top of that
On top of that, bo, oba okoze bantu okoze. Uro okoze balabala kasiyancho koko nako okoze. Tibasa wala kakule kila nte gulote wakoze. Eh? You people, you know something? Tuli na fe, nini fe, nga abantu. Kuwa ulumi fe, tubuli da fe. Kuwa buwamu banange fe, na adono oba mwali mchitestinzeko. Esente bwebe genze, be genze. Bana fe, baze nebakula. Abantu nebafuna senti nebazimbe, bizimbe nebazimbazi woteli. Nebazimbazi rentals. Nyo musaja na watu uko kufango mwavu. Nga government emu exploitize emu kene nude, emu kene nude, emu kene nude. Nga tatu wa dokudu kia nche emu edemu emu kuatuko. Which other governments do? Because if you look at the example of Rwanda right now, Rwanda yambi ya abantu wa wasubuzi wanabe tuwasubu zanga. Rwanda, yaba wa sent. Yaba wa sent. Kumanze government webanga yampa ku sent. Nenye ungeza kuchenina. Ina rate kujo kunso loza mubye ya gala. And in any case, mbama nyi, it will give back to me. Kozi ba USA, UK what? Government zi wa abantu wa nebaba mayumba, abana baba masomelo nebasoma, omwana omunansi, taku watu wako mweze nsi. Kuwa ba manyinti government, nti ba mama, baba tata, basa sude misolo. Na yu musubu za, koza, musadia tunayavuane mpale nezigwa. Na yu kumi na mchalo, kubaya chambu, baja musekele na mchibuga. Na yu nga wera vila, esenta ze ya wanga government, kubanga wabosa sude misolo, obanga atereka. Aba sinza Katonda tuchimanyi nti buli rosa daka buli rosa dako obodiza Katonda obodiza Katonda oba wetegekera na yefe government yafe rashi baba ne mitime ni byo kutukao businesses afa tezichakola wholesale businesses afa zikola retail neba kuchimako kamu container emune je 40 nende ni mwabantu nga 10 container zati angazili mwabantu pasatu bantu babili muntu omu. Which kind of exploitation is that? Na ye, batu ogelera, bafulumiza bipresi gundi, bala uza tulibasiru, doza bete seza dambu chonache chiri, tatunache tuchusa. Wabula okuba gumaza, ntuja kuja tubasomesi. Batu somesa niye wagande ntuli ignorant. We are not ignorant about anything. Ela neche chipresi gundi, release chetuso, tuwa chusomenga tuwa hivya mbaba subuzi, bagambye, vati... Threshold ba jongeze from 150 million to 1 billion mbuba reducing from 18 to 16 no ebizibu bya febi tuf ebizibu bya febi tuf omusubuza akera ku machana gulawe duka na tula fetu akola angazage ndango kwela sawa tano sawa mukaga ngoswa no kunyuka no gende waka nila kasuma baja after lunch bakasuma baja after nunu atenga rumu na rumu awashima kamu kamu. You can all bear me and you all witness with me last month was for sleeping. Kudeo zinga. Ezo sende tugenda zijawa. Ezo sende tugenda zijawa. Era, chintu chiko bengo subu desert. Esa sura import duty. Esa sura income tax. Uyo ifi ni seze. Ato ino kusasura license ya KCCA. O sasure landi rodi. Of which landi rodi kulikama. Ne vati uyo. Vati aliku gundi ya import duty. Bangala tu gumaza. Baletewa nono vati umulala. Baliye baliteka koti wa sasura msore kwa tu sasura. Olifa ino koshu magendo kufune oche chutunga na msasuri dedemi soro. All, we can only pay interest. Webara nga ebintu wefitu sasura import duty. Nga wola bazo companies. Ebintu bigenda direct at owners. Then they verify and then they start paying that if it's nonsense of theirs. Na yetu veyo tuogere nga fe. Ngo muntu muka kasa ineduka. Oblumi fe tubuulira. No nyuka no gamba kumuno. Bana yerero ba customer babu ze. Nemuko mekezanga muli kuchechimu. Ebyo kwe kazaka za nolimba munonti wakoze. Nga indidi te wakoze. Tevi chaliyo. Chovola bena kuzunewa janti ba landrodi ya kugali deo rent. Oso mga mampe vintu ya ngembi jemu. Echitali luli. Kuba luli walwana. No gena no jayo sente no kolachi. No sasulaba kujide kwa siu. Ela landrodi wa fomu ya gamba mune. Na mga mbebe mkute ya wabantu siu. Ena kuzo tebigenda bakolera. Osanga akaduka nga kalimu abana basatu. Aba bana tebalina sente. Ogenda mutera ko siu. Amala kugambe kanzemu ebintu byange. Na yebi edda mtu yaduka nga timu naye naswala. Kangenye nkole chini wabatalina. Bananga, let us think through this.
bana abantu bagala ofuna akasente ko kalire mu nkukutu chebagala naye tebatulumirirwa at all atenga banange amazima matufu eze sente zibagala okutugenerate okututeka kwa chetuzirina tuveyo ngafe we make a press conference ngaba subuzi rashi natuogelela ababa ogele rashi mbasa zibagene basubulile China tutambule China obugele nebuzi imba Noche kamuwa wongo mbisa waloza kubanja liba kubanja Rashi toso wala kutula no nyonyole nsonga yobulunji Temubi kiliza Bakasi mwale tufu na jaku duka Bansalireko Olusi nobala mumutwe Nibyo nongati zeno anga Kanche jaku kasta kapito wanga akulachi Akomawo Nochi wayo Eno kwendo ifris togenda bikola Ateba inyo ntena kuzi wade bagenda Katu wadu omwanya ina hardware Bamu tulila ngabulilu naku for a 4 months. Ngabuli mwe, buli milioni jao za wajake mtuwaro 18. Umusadja na agwa. Ea subuza nga milioni abili, najene milioni 5 kusubula. Ebaba ina right chi. E janchi simanya nga batu alo mtu, enforcement kusenteza ngezi nakila nitu ya nila. Government mtufu, eino kujamu bulunji mumukwano. Nenjigirize chintu netukanyo ba nchisembo basi chisemba na ye because baina ni batu kweka fabaso maria tumanyi enanze sija banyonyola byange nenze kuduka lyange bwoja nze manyiche nino kwa Manchester inakola simala gasasura bintu fwa abake sisi emba buza tenga mbagamba bulungi esente ze tusasura license zikola chi webanga mba we mitwale janga abili nokusobasa tumokusobeza license Guno mtuwale kwe mwenshi mako guwaji. Abana bange mbasasu ya fizi. Kwe nduwala nene janjaba. Amazi kange nenga sasula. Amasanya zange nenga sasula. Akamoto kaka hangi. Nse ya keguli la mtuyo zange. Mweze mba wazira gawanga. Nyewe mba njavu wade. Nyewe mba nonya business yango jizawo. Tetiri wade government ya sibola kunzi lukirida. Deva gamba mbuno. Mba mchitukola makolero, musimanya bifitu visubule wano. Ori ngambo inachogendo kunyongiramu. Bana ngetuwe bederemu. Government ya fembi, atete tulumi iluwako wa denechimu. Na yechi nechi, it has been a wake up call. Echintu cha fechiba techiru unji, kubibis kusenye nivyo nabi ya kutuka, kuno kweka la kaso kwe mirembe. Atenga nechi la deva, chitukole la chitumanyiza. Cheba chitukola mu COVID, chatu gumia. Kubera uga opo chivala mwunti okuta kuduka ntulensu magire Nelalikia yu wala eze nino bawa Opo stegede Tuwebelele mu Bata ya jawano, bata ya li wanonga it makes good shoes Na bata netu uko okugwa Ekole netu uka nukugwa Government ya fete ya nawa deno mkono kwe ya bata elamu Negenda wetu kati nebata na yoba ba importing angafe niba gena niba konsevi nito China Bangkok wani ba ingizi ngato bata ya Kenya ye chari wabe kolele ngato nebo wabu olesa chuma nito genda chuko yosanti chukole production bata niko chita kisinga na sinema na kutani kapufuru miyabishi bintu which kind of people are those kati hui look at rental tax okumanya anga bebe bako labio kisima niba ambila mungu abasasile rental tax nga tona wate kusima musinji kasi si eja ne kusawachi noji sasura senti na hila ne yuwa eya je yaze ne imposi nga muna aleta kwa gamba balu anisa muna Uganda ya vuwale sibitege ila amazi mama tufe senta za ifilisi tetuzirina kwa bagwamu ndio wafuna interest mchentu cho baku imposi nga kwa musoro muyitirivu obositegede wala manyinto jachisula Bazi basula business katinga tiles. Bazi yingira. Abadi basasula milioni musanvu mwene. Nibateka ku milioni abiri. Nibasula milimu jaba ntu. Nibateka o company nti goodwill. Goodwill ya komawa. O kuteka we kwelo. Ino kakasa tibio gendo fulumia. Bija otolo bisaplai nga monsiyo. Natu chisobola. Money power Uganda yote tumulina. We don't have it. Tetuna tu kareyo. Wabulo kusupportinga banansi. Ense kulakulane. Mulwana bulwanyi bannansi mubateke ku zero mamulowooza abantu banna abazze ne bagaggawala ne babeera ne woteri nabiki ekibasudde kimusolo omusolo kubanga kirisagana senga omusolo guba friendly ekintu ekifu okitunda at a friendly price nekigwawo mangu before you know it
banange twebelere musimu bubi, but we need to our voice needs to be heard. Tuleka abantu otwogerera, tuleka abantu otwogerera. Kampuni zizze zitusinganye sente negwa ino obugugu bwe busatu bubiri bagala kulyawo. Mati, mama. Kaba mpola ngoli mu kisenge kyo. Tubadde tubakubira emirango egiyita kuwungula ebbanga lyonna nga tubaga mutwegatteko. Nga mugamba, tuli bize tukola. Kati njagala okwebaza omukyalo ono okubeera courageous enough n'okuba ng'alinamu ka knowledge okusooka ku bali abakawo mentality ng'asobola okulizoninga okusinga abantu. Kati bana abaana ekika kino bala Museveni bano baatayagala. Kasitoba ng'oyogera ng'omukyalo ono, Museveni takwagala era nga bamuwa obutooya afe. Ono ngeri gyayogera Museveni, oyo bamuwa obutwa afe. Y'oyo Museveni yego yagala bali bano. Kati omwana ono mwana muto alina obulumi, yasomako system agimanyi. Kati baabuuza misolo gino gyaki? Naye mbazanyidde voice note ya Rwawogo, mbadde nzanje bagamba emisolo gino nagibagamba dda almost 4 years back anti jijja nga mulowooza nsaaga. Saagala baddira mu luyimba, akuddira mu luyimba ya lukyamya. Musigazze eddakiika ziizino 20 mukubiremu essimu mpaka kuwulira mu musongo okutuka. Musigazze eddakiika 9 buli omu ayina eddakiika ezi 2 mukubiremu essimu okuwulira nga muwabika omusuwa. Byangu wano yita mbwangalo gamujjawo. Webale nyo tuweleza omukyalo oyo ayogedde bulungi nyo. Kati omukyalo nze mbadde mbawanga advice kubanga wabagamba dda basibe w'amaduuka bafulumemu bagende abadde mukyalo oba banonye ka business. Naye nze mbadde mbawa advice ne online business zisoboka kati bwe bagadde w'amaduuka nga basazeewo okugala w'amaduuka badda waka ba opening the online business bataliko okutunda ebintu byabwe ku online baze kwaba ababalumi emitwalo abasajja. Secondly, online business eba ekola bweba olesa esaati yo n'ogiteeka ku website yo n'oteekako akasente, maybe somebody can okulaba esaati eyo oba empale oba engatto n'okola ki business netambulira awo. Kyo kimu naabo bajja kubuuza nti naate fe ab'obulunga mukyere biki byonna bigenda ku online kasito teka kostente n'ogira kubanga kati fene bulaya amaduuka g'abaddugavu babikolera online n'obakubira n'obagamba mperezaayo kiro y'amatooke mumperezeeyo nalabyo olina obuwunga. Avunaanyizibwa ku bulwadde bwa Ssaabasajja Kabaka n'okuvaayo okwogera butya nti Ssaabasajja Kabaka yakyadde wa Kasujja ye ow'ekitiibwa omutaka Kasujju Luyinga. Si nze, si Mayiga, si Mulangira Jjunju, si Ssanga lya Mbogo, saani si Mulangira yenna, si Katikkiro, si minisita, saani ateekeddwa okuvaayo n'ayogera ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka. Kabere n'abagereka takkirizibwa mu bulombolombo n'enno bwa Kabaka, wabula omusajja ali ogu ow'ekitiibwa omutaka Kasujju Luyinga. Kiki ekyatuuka Kasujju Luyinga kye mutamanyi kye mwagala mbagambe? Kati oli wajja n'akugamba n'engalabiye nti nga n'abagereka tavudde kwogera ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka, n'abagereka amanyi amateeka n'ebiragiro mu bulombolombo mu bufumbo bwe, talina w'asobola kwogera. Ngata simanyi Kabaka alina abaana be amwagala okusinga ffe? Ssebo, njagala kugamba Buganda kubalwa kubala abasinga temuli Baganda. Omwana wa Ssaabasajja Kabaka oba muwala oba mulenzi betuyita babalengera bambeja tebateekeddwa kwogera ku bulamu bwa kitaabwe wadde n'olunaku n'olumu. Kabere Mulangira nga muganda wa Kabaka tateekeddwa, Kabere Mayiga tateekeddwa, ali omuntu ogwo ow'ekitiibwa omutaka Kasujju Luyinga gwe baasenza olutinga ekikere. Kati bannange mwali mwagala Kasujju Luyinga bamuzikiriza, Mayiga enkweze nga tali Muganda, nga mission tugitegedde nti yali mu lukolo okutta Ssaabasajja Kabaka. Kati ffe Abaganda mu kitiibwa kya Buganda baatuwa obuyinza tusirike. Ffe nga bwe tumanyi nti engoma gye bayita Gwanga Mujoluvuga ozambadde ku mugongo nga nswa,
kati fetu kulange ngoma gwanga muje nenga tuchikola mu bulumi kubanga tetwandisanide kula kigambo kino oba kubyogera ndoso tegedde kati gwali mu WhatsApp group ngawe buzabuzanga fukana abanga tomanyi bulombolombo na nobu ya Buganda nti teri mulangira mu mbejja kabere n'abagereka asitatekeddwa kwogera ku nsonga za bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka kabere katikkiro tatekeddwa kabere mwogezi wa Bakabaka alyogu owekitiibwa omutaka Kasujjulu Binga gwe baateeka ebbali nga nenda mugisimufungize kati mwali mwagala muli jimu eno ffe tusirike tutuule ekyokulabirako ebiseera bino tewaaliwo TV what the radio etegeeza Abaganda kankuzeeyo nga bawangangusa taata w'omutaata wa nga bawangangusa Ssekabaka Frederick Luwangula Mutesa nga mutwale bongereza omuwangangusa ova mu Buganda olw'ebintu bintu byagaana okukolola ko otegere nti omulimu tugukola wulira Mutamino tugenda kulaba ebyaliwo oluvannyuma lw'abakiru pabangereza abakulemberwamu Andrew Cohen gavana yali akulembera wano ku lw'abafuzi b'amatwale bwe bawangangusa Ssekabaka Mutesa owookubiri mu Bungereza mu mwaka gw'olukumulwenda ataano mu esatu era nga kino kyaddiirira oluvannyuma lwa Mutesa okuguguba ng'agaanye okugatta Buganda ku mawanga amalala gakola Uganda eyawamu oluvannyuma Uganda egattibwe ku Kenya ne Tanzania ng'akola omukago gwa East African Federation kubanye Mutesa kye yali ayagala abangereza bawe Buganda obwetwaze esigale nga yeetengeredde wadde ng'abazungu baagezaako okumatiza Mutesa mu nkiiko eziwerako naye yasigala akalambidde era mu lukiiko olwasembayo wakati wa Ssekabaka Mutesa owookubiri nabo abafuzi b'amatwale abangereza baali bamaze dda okutegeka olukwe awamu n'enteekateeka ez'okuwangangusa Ssekabaka Mutesa owookubiri era olwalaba nga Mutesa alemedde ku nsonga ye mwennyini gavana Andrew Cohen yasituka n'aggulawo oluggi lw'ekisenge ekiteesebwamu omwali olukiiko olw'abasirikale ne bayingira ne bateeka ekiweero ku mutwe gwa Ssekabaka Edward Mutesa owookubiri era bw'atyo n'avugibwa ttaka ku kisaawe Entebbe n'ateekebwa ku nnyonyi eyamutwala mu buwaŋŋanguse e Bungereza ebyo byonna byaliwo mu November wa 1953 era oluvannyuma lw'essaawa nnyanga ennyonyi etutte Mutesa emaze okugenda ye mwennyini gavana Andrew Cohen yasituka n'agenda ku Radio Uganda n'alangirira amawulire g'okuwangangusa Ssekabaka Mutesa era bw'atyo mu ddoboozi lye alangirira nti Mutesa owookubiri takyali Kabaka wa Buganda era ne mu ggwanga taliimu yaggiddwamu dda ku biragiro bya Nnaabakyala w'e Bungereza nti era yateereddwa dda ku nnyonyi emutwala mu buwangangusa e Bungereza kati n'owulira omusajja yeeyita Muganda ali eyo n'engala byejjudde obuugi tamanyi byafaayo tasobola bigoberera era baganda tugamba nti byafaayo biddiriŋŋana ekiriwo essaawa zino ffe abalina engala byeziriko n'empewo tukugamba nti ebyafaayo tubimanyi ebyafaayo biddiriŋŋana mu luzungu bagamba history repeats itself ekigenda mu maaso olwalo tekyawukanako nakana akatambi kenkuzannyidde siinze gwe musajja mukulu ali mu WhatsApp group n'ali ku Facebook n'ali ku TikTok ng'ebintu bino tobitegeera mukulu tandika okwebuuza Obuganda bwe buvaawa bwa ddi ndoozi otegedde nkuddire mu akatambi kanka kuddiremu ngena kula ebyaliwo oluvannyuma lw'abakiru pabangereza abakulemberwamu Andrew Cohen gavana yali akulembera wano ku lw'abafuzi b'amatwale bwe bawangangusa Ssekabaka Mutesa owookubiri mu Bungereza mu mwaka gw'olukumulwenda ataano mu esatu era nga kino kyaddiirira oluvannyuma lwa Mutesa okuguguba ng'agaanye okugatta Buganda ku mawanga amalala gakola Uganda eyawamu oluvannyuma Uganda egattibwe ku Kenya ne Tanzania ng'akola omukago gwa East African Federation kubanye Mutesa kye yali ayagala abangereza bawe Buganda obwetwaze esigale nga yeetengeredde wadde ng'abazungu baagezaako okumatiza Mutesa mu nkiiko eziwerako naye yasigala akalambidde era mu lukiiko olwasembayo wakati wa Ssekabaka Mutesa owookubiri nabo abafuzi b'amatwale abangereza baali bamaze dda okutegeka olukwe awamu n'enteekateeka ez'okuwangangusa Ssekabaka Mutesa owookubiri era olwalaba nga Mutesa alemedde ku nsonga ye mwennyini gavana Andrew Cohen yasituka n'aggulawo oluggi lw'ekisenge ekiteesebwamu omwali olukiiko olw'abasirikale ne bayingira ne bateeka ekiweero ku mutwe gwa Ssekabaka Edward Mutesa owookubiri era bw'atyo n'avugibwa ttaka ku kisaawe Entebbe n'ateekebwa ku nnyonyi eyamutwala mu buwaŋŋanguse e Bungereza
Ebyo nabi aliwo mu November wa 1995 mwezi 3 wero oluvannyuma lw'essaawa nnyange nnyonyi tutte mutese emaze okugenda. Ye mwenyini Governor Andrew Cohen yasituka n'agenda ku Radio Uganda n'alangirira amawulire g'okuwangangusa Ssekabaka Muteesa. Era bw'atyo mu ddoboozi lye alangirira nti Muteesa owookubiri takyali Kabaka wa Buganda. Era ne mu ggwanga taliimu yaggiddwamu dda ku biragiro bya Nnaabakyala w'e Bungereza. Kyera yateereddwa dda ku nnyonyi emutwala mu buwangangusa e Bungereza. Amawulire ago gaakuba wala abantu ba Buganda nga n'abamu emitima gy'abavaamu. Kyokka bambi ne Nnaalinnya Zaalwango bwe yawulira amawulire g'okuwangangusibwa kwa Muteesa n'ayabulira obulamu bw'ensi eno. Kati mwagala tutuule tusirike kubanga Omunyarwanda ali e Mmengo ne mukama Omunyarwanda ali waggulu Museveni batudde Mmengo. Go to the palace of Mutebi here. There's something called Wankachi. Wankachi. The Baganda say Wankachi. They talk about it. Where did Wankachi come from? They don't know. But we restored you so that you discover all these linkages. Instead of that, they are just busy with the parochialism, localism. Wankachi is a real word. Well, see, Jamuru wako. Kati baganda bange, baganda bange, banda Uganda mwenna. Fete tu jano kukula binyumu. Gambo umuntu yenna, alimburange, aliku BBS, ni maige nyini mugambe. Nti aina Facebook kulika abantu amugoberera kakadde ku likes zo ku Facebook afuna ko sente meko omwezi mpozi owa viewership za aina afuna ko sente meko ku Facebook bo bagala viewership bagala likes mukubanga Facebook ekusasulesa sulani Facebook esasulani kubanga temwagala bantu bamanye butubagamba nti ensongeri bweti mboganda mwaa balimba kubanga obutamanya butambuza amazzi ekiro. Ekiri Buganda kisikitokota sikisaanikire buli muntu gy'oli banja Ssaabasajja Kabaka nga mulamu. Kubanga oba oli mukyapadola mukusabbiri ng'olina ettaka mu Buganda olina buli kimu ekinaye atabala kyekirala sigadde wakabajja bikokolanga naawe babikola Omuganda. Obuganda sinze mu mbuye saani Buganda bantu bonna bali mu Buganda basangibwa mu Buganda mutegedde bulungi nnyo ndowooza otuvuddewo. Mwagala gamba nti okuwambibwa kutandise leero n'ono pulezidenti baamuwamba ku kisaawe. Singate wali wa kamera ya gundi ya honorable nyeko deriti mwadi gale mbwali ruda ulida where are you taking him member of parliament this is happening on an international airport. They are coming to the plane. This is happening at the international airport. The president and honorable Kirumira Hassan Chagulanyi Sentamu have been whisked away by SFC members. No, you cannot push me out. Singa teyali obantegede tibamu abira ku kisawe. Kana otunulire ngalabi. Fete tugenda kulekana namwe. Tugenda tambula nabo abayina okutambula nensi nga bwetambula. Museveni yabagamba Ugandans are full wana wetulaga. Dr. Ruth Acheng n'abasigadde mutuule. Kanjala kazanya ko second sibiri. In Uganda is so rich, as you can see. Even a fool can survive here. Kanka demo kano. Banda Uganda bachi bagua wakubanga no musiro mugua gomla solo kujana bila mu Uganda. Ulira. In Uganda is so rich, as you can see. Even a fool can survive here. Wachi Museveni agamba even the fool can survive in Uganda. Dr. Ruth Acheng kansubire nti otuuse kavudde kwanjula kati video etandise. Ennaku z'omwezi ziri 26 zakonka ku mwezi ogwokuna omwaka 2024 kansubire nti mulimu nki Bannayuganda nga bwe mbagamba nti ebintu bye tukola binyiza abantu abali mu system n'abali mu system kubanga ebbanga lyonna babadde bakola ebikolobero nga tebiri exposed. Since 1960s
70s, 80s, 90s, 2000 badde batabanna Uganda naye nga tewali social media nga tewali kintu muntu yena sikula kuvana exposing ebintu bino kati until social media bwazze nga Museveni yali yatanga abantu nga asirika nenga kubanga yali amayinti UBC ye TV eriwo ne radio teri yakubyogerako nibatta abantu until we tuzolwaleo kati bakanda bange mwenna information yemba wa ngera mujitwale nchikuru wawula gwatajitwa nchikuru sikunenya kubanga eliyo na wakanya Katonda tikatunda taliyo eliyo na wakanya muzadde we echo tuchirika njara soka babu zane chimuzo chimu nti obutebu za buta ambuza amazi ekiro omuntu yenna eyali atambuddeko ng'ofulume eggwanga oba eyali agambiddwako ogende weegome yero fever ofune yero bbuuku ya sente mmeka wandiikawo sente mmeka nkuddiremu wano ku information mugenda kutya yero bbuuku ya sente mmeka nga sinnabawa ansa yange wano wandiika mugenda kutya okufuna yero bbuuku immunization ya sente mmeka ng'ofulume eggwanga emitwalo 12 emitwalo 2 emitwalo jinomeka emitwalo emitwalo 8 emitwalo 18 $20 what $20 to him emitwalo 80k emitwalo 8 we 12 emitwalo 25 of course yeah figures entufu zilandinga emitwalo 25 emitwalo 18 emitwalo 12 we komao kutenda kumpa na nyumba wadile ndala kati gwatamanyi gojo gamba alumbu ya alimba alumbu ya jana yogebe mugana njera kugamba mugwanga ya Nigeria bale tedagala de yellow fever kugema abantu aksa archbishop wa Nigeria na agana okugema wa Nigeria wana wakatulichi na gamba neda tekijia kusoboka government nero na gadaba kate mugia bagema na kuate dagareyo na aliweleza e Roma. Niba kemele dagareyo. Roma ne confirming ate bitundu 75 ku buli 10 eddagareyo lirimu obukukufa oba lirimu ebintu oba lirimu ebintu bitakwatagana bulamu bwa muntu era nga bali kuba oyinza obutazaala w'obutofunisa mukazi lubuto. Tebage mayero fever mu gwanga lya Nigeria. Mwalimu substance ezigana omukazi ofuna olubuto omusajja ofunisa omukazi olubuto era Nigeria bagano okugemesa yellow fever. Do you copy that? Nabalagano ka video wiche wende ngomwana wamugema yellow fever na ika Windows kati banyaba ne basemo njala kubuza Museveni waagenda nakwata omukazi wa state council namujjako kyukamba 3 n'ennyanya musanvu namukwata state council ne mukwata nakwata wa border nakwata wa taxi nakwata wa kagali nakwata omutembe ayina capital mitwalo 10 atunde binyebwa namuteeka mu komera kati nojoga nti Museveni aliko naleke okujja ke mitwalo 18 25 ajja genti yellow fever wa bwerere bamugemera bwerere njagalo demo Uganda ni history miaka Uganda ni miaka nkaga mwe ili tukina mukaga mwe satu ombulero bali bagente bagema yellow fever mu Uganda bage video temukubagana mameme ukakane bulungi nyuma muine mputu mukakane sebo Museveni ya filo mitwalo 18 25 buli yero book ajja gente yellow fever wa bwere byumba mugeme kati ladies and gentlemen omuchaa Dr. Ruth Acheng Dr. Dana Atwine kubiragiro bya Museveni bakuba abana ba mu butwa tebagenda kufira wo wabula abana afa bagenda kufa abatagenda kuzala tebagenda kuzala nabatafunise mbuto tebagenda bafunisa mbuto eyo totolosi je mwakola ninga nabawoninga buli kataba ka chemvuka ametwala abiri mweji ku 10 neji 12 yemusebere yaganda agenda bagemera bwerere kuba yali abalachi bajja batta na kino temwachimanya emabega konga bagema obulwadde bwa polio bagema banayuga bagate mukiriza bagema
Mukimanyi nti Dr. Luther Acheng yatula mu boardroom meeting ya Minister of Health ne yetondera board members nabagamba, I'm very sorry comrades about the polio vaccine. It was a mistake and the vaccine was error. Vaccine yali error, yali mu error. Ninga amazo gemba na baba antubona. Nti vaccine yali mu error. Tebachi teka kumaulide, tebachi teka wantu wona temwachi la kushisho media. Wawole ya gamba, baba ne, abali miso wa gamba. Bale mwona aso yungu wa tukule chichu ne, dagari yali mu error. Kumango wote mamu ichi anjama. Teri mwana meba pale metugubali wa gemieko. Teri mwana alimu wa minister gubali wa gemieko. Omutu ye nalimu government. Omutu ye nakola mchitongo lechefana zake cha Museveni. Gubali wa gemieko wa dempiso neji. Magema ba mwe. Mutagetebe. Ya gamba. Yeko ndida ba ne wakula mbine waganti. Muna sonyo wa echitufu chiri nte dagali alimu echichamo ya polio. Ninga mazo bagema. Bwenaja nenu wana da wu kuchintu cha hero fever. Nembo gambi Museveni ngachimanyi nti aina dozi emitu aina dozi milioni monana eza vaccine ya yellow fever ngabuli mibuli vaccine ya mitwaro 12 kwa 25 najikuwera bwerere yakuzala out of the wo esonga endala tebakulimba mu Uganda nti buli kintu kyonna ekirimu okusengula bantu kuttaka n'okuluwa bamuwa musiga nsimbi nti ekintu ekiba kituufu ekintu ekyo kiba kikyamu kubanga ettaka lina basajja bali egabanya naye kati ettaka eririwe lirike enkayana njala tegeeza eggwanga ne Bannayuganda nti ekkomera lyeruzira liri ku ttaka lya Buganda naye ettaka eryo lyaweebwa dda musiga nsimbi Omuchina kati kino bakireeta buleeso ganti bagenda ddiwa Omuchina oba proposal yaddiwa Omuchina Omuchina baali muwadda nchidam ekutaka lyo komera lyo zira bali wadda Omuchina bino byabambi no kujja mu parliament byo nabi akwebuza kuzanga afukana aba ettaka bali wadda Omuchina era bali muguza dda parliament bagirimba bulimbi ne banna Uganda okubiteesaako nayenga ownership ne land title zona zisomanti Omuchina ettaka bali muguza bali muwadda kati mutegedde kyona baga kulokutana bakulokusaga bagamba nti emeri za Uganda wazino kibanja kya emeri kya Uganda wazino kutuukira oba ekiri commercial ne banga nsi ya Uganda wetuukira Museveni nayo yatondawo kati ettaka lyeruzira bali guzadde Omuchina titles weziri ndoza mutegedde bwe muto muli ku development ekyenyonyi na kibagambye buli kimu mwakitegedde okujja ku kimbade njagala mutegere na kino mukitegere bulungi nno okay tusigeze dakika 5 ntamasimu mwambuzi zanti oye ingatu wayo gende kuchintu chenyo ni ya gunde Kenya. Nalinda bagamba anti walubu nyonye gendo kuwa mu Uganda. Piyari bibiri. Bwena yoge la chino. Bwena yoge la chiri. Echa yoge na neba chimiriza. Neba kwa saganya eche Kenya. Master plan aliyo Museveni. Kati omusajja wa Kenya wa mayura achivamu. Omusajja wa Kenya ono jeno. Yomu kubata au kiliza mfuga ya Luto. Era yali ready singali wakuchankala yali ready omujjako era ngo ntakiriziganya na majega Kenya genda kola ntalo wakweru wa Kenya kati ngaluto abadde amwekengera abadde ino omujjawo mu meetings basoko kutuuza jukira anti Congo yagoba majega East Africa gaveyo Congo negama nti genda kuwa omuntu yenna gwene tegera konti ya chankala nyensi yayo netegera nti Rwanda kati Congo negamba egenda kulumbani kulumba Rwanda kati yoseri na gamba Ruto tegeza bajenobo ndipo tuti bubalu mbaluanda fena tugenda kola joint force tulombe Congo tujukube nga tutase gwanga lyachi nga tutase gwanga lya Rwanda Ruto agenda gamba oyo jeno nto mainti ategeka amaje singa abayo lutalo nga balumbe Rwanda Kenya tugenda kuweyo tugenda kwegata ne Uganda ne Rwanda tulombe Congo jeno nga mugamba ntai sisindi kamusirikale no munna Kenya genda kulwana ntalo zitali mu Kenya mukitwina utufunira mura mugamba ndi ndikale naga tabibili tureda badda manyi tamwagala mukulembeze ate ne choku sindika amaje ngiriyo ne banne bonna abafira mu nyunga tebakirizganya kintu echo onamu settinga na yaka kati eyo mu Uganda
Eja kujia mojiri hindi. Zali zina kukwa kuna kule mnemo zinde. Era ya Uganda ya vela nye kola. Aba senko kolo mwala vinyonye ya yetele kolo ngerinze vana. Yoi ligu ya kwa. Niwa bisa zamu. Nuzo mochite gede. Necho kapechiveko mfunye ansa. Aba riba ninda kuchintuwe cho. Mochite gede. So, awo na otu vudewo. All right. Abongero kusavida honarebo segini ya Muhammadi mongero musavida kubanga bambi chibinyo muganda fo nawe uhori na visenye girinya mukama kingilize osuwalo kusuka na ye seveni naka pinja kaka semuai naka iso chintu choko wa naso butua sichirunji la msaji ya liyanyi ya wafana. Lao msajiri ya njida kwa afana na. Bali mwile vemu ne kadaga. Kubanga obutua. Baba wa stairo yemu ya katua. Katinga mfundi kilao nte amasimu. Njala baktegeza. Buli mpurungu sejo na iebu zaabu zange fokena haba antigona mazi. Mwategede mbadida mba zanjira katambi kano mwaka ulide mwategere ani ya wambo Buganda na bulichimwe chidi menga ani achituara. Njero kwa za kojo mwgezi newa komredimo na abaso hodo kurikodingo msajyo no medi nseleko mkawo kakafonti buli chidi mengo chona chama yiga. Katigwebo zaachi tepa chaza chagulanyi, lwachi tebogera ku nsonga za kabaka, lwachi tebogera ku bintu bya nsonga za kabaka, na kuogera ku mataka bwacho bamataka bagatwala, lwachi bamenya abantu ku mataka mu kitegeddo lwalu kiddamu. Amataka gabaganda gonage babajje ko sibest sola gogerako. Ekitta abantu sola kyogerako. Ekiwamba abantu sola kyogerako. Kubanga akimanyi, Museveni ya mugamba gwe controlling abantu aho. Katindoza mugenda kuri akavumwa kalabye daka nkabadde mu bulunji mukauli ko jo mugezi ngabuzo musaji yagedega buza mayiganze ne radio si yange buza mayiga then tuleka tusimbule Boza Maega. Katigwari mu WhatsApp group C ngoyogere bitakwatagana nga fe tujja netwogera ku nsonga CBS zasobola kwogera kebere BBS munnange wumuze ntwingiriyo n'omutwe gwo kubanga ensonga temuzimanyi bwe zitambula ate obutamanya tebukugisaako musango ndowooza fogwa fe tugukoze twagala Kabaka by all means mumuleete mumuteeke mmengo mujja kuba mutugemye embazuulu ekitali ekyo tujja bakarakata mpaka ngenjube zeeyo gyesimba ebigere. Sigenda kuongerako babuli azamanya kanta amasimu lukoye. Amasimu ngatadde.
Sebo. Kale walugana nawe jeba leko. Kwa kuweleza na kuwa update information yonna abasinga gitu batamanya. Sebo. Obako wange sina obako kuoniga kwange nya kugende sija kugira manya gange. Fasa muweza. Naye kuoniga kwa nya kugirira maiga. Maiga tarawoza kimosi yonna. Obama Uganda yonna ya musajja akyasinze okutegeera. Emyaka gya abaana bangi nnyo bamusinga okutegeera, bamusinga okulizoninga, bamusinga okulowooza. Ebintu byonna byakola emmengeewo abikole naye amanye nti buli kyakola kijja kuddira baana be ekituuka ku Kabaka kyonna ekituuka ku Kabaka kyonna ajja kulowooza mbu ajja kuddukira mu nsi zeene ebweru gye tuli kujja munoonya yonna famire ye abaana be byonna buli kyalowooza ekituuka ku Kabaka naye atexpekta okukuba ku famire ye balina okutubuzaabuza tuli bantu bakulu tutukuze si be basoose okusoma bakitabu si be baweera bokka n'abafu baatuweerera ne bwe balowooza nti be bagezi bokka emmenga wakakundi akaabantu ata weenadde yadde 20 balowooze nti bagezi nnyo ebyange byebyo sijja kugera bingi nnyo naye ye alowooza emirundi egiwera kunaba kukola kintu kyalowooza kulaba kyalowooza kumukozesa kale so tuyagamiso kale so n'ekirala nga sinakwata simu yakubiri manyi information tujirambika bulungi nyetambulira mu mitendera comrade wafe mwanafe tukole mirimu jejimu masawa Faustini yali azeke waka mulumula unfortunately olwava ku mukolo president gwe yali ataddeyo okwanjula abantu abapya ayinza okuba teyatuuka waka mukubo ngaddayo jasula yawambibwa batamanya ngamba era tamanyikiddwako mayitire kale mwena ku social media platform mwena muyise omulango gutakungula muganda wafe Masaba Faustini abadde akolya ku lujulido ne ku Masaba Media Channel yawambibwa tamanyikiddwako mayitire ngwa mayiti Museveni atulugunya n'okutta bannayuganda bonna bavayo kose eddoboozi okwogera yensonga lwaki buli muntu yenna ayogera Museveni akutya okusinga ne mundu so nno zezo ensonga. Hello. Nkale nyama. Nkwebaza emirimu gy'okola taata, weebale emirimu gy'okola. Njagala kubanga njogera ku bintu ebikwatagana ne Kabaka. Mayega, Mayega, ebyo byonna byonna by'okola Mayega. Ojja kutuwa Kabaka, mwefuula abalina emmundu, mwefuula abakambwe ennyo nti mulina ebikozesebwa byonna. Naye Mayega ojja kutuwa Kabaka. Ojja okutuyita abasirwa ennyo tutategeera Mayega. Naye tuli bagezi nnyo. Mujja kutuyita abasirwa abatategeera naye Mayega tuli bagezi nnyo. Mayega ojja kutuwa Kabaka. Wawulira ebigambo Mayega bye yayogera ng'akudaalukuka nti omutamiivu talemesa mukolo kugenda mu maaso. Ekyo ekintu kyennuma ticha. Omusajja oyo ng'ayogera najja atyoboola Kabaka n'akudaalukuka ng'ayogera ebigambo ebinene yawasa eri Obuganda waliwo Obuganda obumu obutaliiwo ne kugamba ng'alagira ddala nti ye Kabaka kati aliwo nkugamba ebigambo bino ticha tujja kufa abasigalawo banaasigalawo naye ku lwa Kabaka eryepeesa baakuttefu Museveni twagala otuwe Masaba. Museveni toyagala kwogerwako gwe buli akwogerako gw'okwata ayogera gw'otta twagala ote Masaba kuba talina musango ayogera ku bibi bye mukola ayogera ku nsonga ze mukola mu Uganda mwamujja kulowooza nti nno abanyarwanda muwe mwajja mu Uganda mwajja kusaanyawo Uganda so okukulerako tukuleze ne Kabaka waffe endera gy'akulezeemu si eyo empisa gye mwandi muyisizaamu omuwamba obuwambi ndali akagundi akavidiyo akatambudde nga kaliko Kabaka nga awanise emikono ekyo kisaanidde okubanga Kabaka waffe awanika emikono bwati we baamuwambira Mayega ojja kutuwa Kabaka. Mayega ne Museveni mwefuula abaamaanyi naye nze bojja kutuwa Kabaka tuli bakambamu kuno mujja kakasa nti Uganda abantu bakoowu weebala okuweereza genda mu maaso n'okuweereza tikyankwagala nnyo mwannyinazi. Hello.
Teacher weba ya kuweleza ono ya masajia uo omonso ze oli oli yeso tusimanyo sebo jona jona jyotu sake ngalo mukama kukwatizeko ila katifeche tuliko mula mwangu ya tuliko gwa kubanja saba sajia kawaka mwala wafe chevamu kola wafe mwala wachevamu kola katituli kumula mwagumu tubanja saba sajia kawaka baba sajia tewevu za uzanga bafuka banaba baino kuleto musajia bamulete tumulabe ku chechimucho kabwe chitiche tuba saba kubanga kati webabanga diche vali mkwe buza buza na ye valito msajja valiteka waka valiteka waka e wafe mwala bache batu kula bata vana baba ntuvanji ya batu vafa bano abibi ufuzi te vafa yo te vainache vakula te ya abotu wabana ko katize tufatimu tulaniliro mtu getu ya banti ya tuvezi sao mugwanga katitu sabachimu yo msajja aleme kwebu za buza kwanga kati esawa yona fetu wabuli la mazima yene wanebu za buza atia tumugambe chintu chimu wabanga tale sumu saja wabanga tale seka waka ya nama nya kwanga tenyindo wajinyigiza nyo jireta umusai kati ya manyi oba muleta oba tamulese na esawa yona tumusara kububinyo chie manye maiga wona wali wona wali kugenda musalako bubinyo teyewa taloza nti wachitalo kugamba abanene babaddewo mirembe ngalo taloza nti wachitalo tuyanza jose kale sewo hello hello tuchankula mshiza sewo nangi maite nyawa munange ndi live munange kuhulia sewe kuhulia Bradi nkula mshida na eba naye. Mbadi nsala maigo tuyambo te kabaka wafe. Tata tuyambo te kabaka wafe. Tufafe na jetuli tufarachi uzi kabaka wafe. Kubitu vya kole de. Ya kuwa damula na kuwe mire. Beru wachi omu gonya unyo kutusa kwecho. Bradi unonso nyua naye wala impade maiga wikeji. Leo siru wakutani. Bradi uwa kutani. Nse kule uwa kutani. Nse ndi mwana zalo ye mitiana. Ama nyangina kugesi nedilanja za mpita nakari o wachi o mkaza zara mutoro na yesi nza kula kabaka nga abona Fredi nze mfa mnina pressure wachi kabaka afambonya unyakumyaka jari kukubitu vya muwade katunda matapika faga maze wama yugutu waga zaachi o msaja lumbu ya vuli idaba ntokuwa kulala kwa kabaka niyaka na prase mabega haba teba ulida o msaja laba wawinu wa mutufu ntio msaja liba tini wataba kukwino kwa wanga mchamu wachi maigua ya galo tukabe wala nze muwade wike Friday ya wike jange nda balo kampala gena kwato mugenda kakasa nti mu Buganda muli ba mataba ina mpetoza bazinzo balwani azema ikan kuwa the weekend leo lwa kutana singa tutuka olwa kutana lwa wike jange kabaka afetala biseko mu bantu be ngenda kukwata kuchendo kya kutya Friday bera bulunji be manya bera bulunji we bale tuweleza bere bulunji hello sisi mukapa chansa kwangisebo Nava komule diva na favala na nadala wavali kumurama gufena gutuliko nga wana Uganda kakati ticho vurumi wangeze buli waneno kuba komule di ave fura antivana fenye wavali kumurama gutuliko na yenga ye buli kiseera aliwo kutunuli raba komule diva ne nsobize bakoze erano obudde bonna ne data abumaranga atunulira nsobize abanne dani okutunuli nsobi olukunkumuli mu seven za corona daily basis nganezi mu tetusobola zogera zimalayo ebibi byakola banna Uganda yoli nabanga yali wo kutunulira munne gwekoze kino gwekino kibi gwekino kyo yali wo kutunulira banne bibi bakoze dani okulwanisa omulabe fenna gwe tutunulidde okulaba nga tumusuula ku ttaka bwe tubanga fenomeno omulama gwe tulina gwa kusindika mutigu gwe sinsonga ogusindisa otya sinsonga ogunyonyogedde sinsonga ogusuna naye nga oli kumulama gwa kugusuula fenna kye kibeera ekikulu wabula so si gwe kubeera wali ng'oli mukutunulira gundi osindise bubi gundi tosindise bulungi n'ova kumulabe
Kwe tuteke dofe no kuruani sanga we furanti no orina fe na ingo uliwo kusuna vanno mugongo unabuwa putopu boso uliwo kwe fura echitale nyo. Ticho busungu bunji wabula bulimu na Uganda ina wali neba na Uganda bo naba sabiru aba gali zo Uganda birunji tongero kusabira saba sajia kabaka yonaji ali mukama katonda mukingi lizabele wa muna ye mukama yonge sanga we furanti. Jacket TV wa simu. Isimu ndito ile. Nze obulu mibwendi na kwa. Kukabako kubona anti bamufuire chitagasa. Obulu mibwa amani. Erantesa. Ntimuna isa tuwicho bamusanvu. Nga kabaka tabone ike. Bana buliari kumpuliriza. Kwe situla kuja kusala kumaka goyo oyumbu katiki royo nani maiga. Mr. Alajie, tuja tusale kumaka ge, oba tugema wana, obabu kazi, obaka kazike. I mean, omuntu izo otio kuboni abo ni omuntu omukuru ngoyo. Imagine, ebisere vya vitanga vino vikali kutandika na ulirabu bwa lwemba. Weba yembera mtesa angafu ile. Bayemba taliwo mutono muwavu. Taliwo pensula ndoza. Taliwo nalira maziga. Ngambo nakwali kutulugunya. Aye, history repeating itself like this. Abaganda, bana Uganda. Let us just not let this man do this. Inga tulingirire. Tuje tusale kumaka gaka tikiro yomayiga. Bana tuje tugasaleku. Then that man will know that we are serious. Please, Echimala, tuoge, Echimala, we are not acting. Let us act. Thank you. Amina, nyako. Hello. Hello. Hello, Mganda wange. Sebo, genda maso, gwari ko. Mganda wange, do what we know. Baganda wange awali Kampala nebayo tuongeramu amaanyi nga kabaka nga bwabuze bongeramu amaanyi balimu okukola ki kutya kubaboneka balina obutitizi bungi ovayo okwogera naye nebootya nebutatya abalabi baffe batubeeramu bwekye baagala naye bwobanga tutya ngova eno yogera togere ebintu kabaka wafa feyo kabaka feyo nera tunasirika netutia tiba kubago ni mkwano gwake nze mutia ata agenda kugira chino neba feyo ugere unumutu wafeyo ugere kabaka feyo wafe mokutia nse singo wende South Africa abantu baba mokutia wafe mokutia wanga nebo utati ugenda kufa nebo uliwadi fena tugenda kuyingire ntana. Hello. Kakati nange nyolo nyolo akapaka wafuhu antinari mkefana na wete atengo uvuli davante mirondi na mirondi atengo kulete dine reference kulete dine reference ya lukumu renda atano mwe satu atano mwe bili nga chifana ganda chine chili uo mshibu kashigamba wana kakarero katulu wano kukukanda katutanyo wajajifa ni ato inagamu toteke duwa kuogera kakati mwana mkulu lumi mata nyo kukira chino tali red of west kwa tutulike fetu nilide habali davu yana mkulu mbae ga chino haja chii tangi choku zanya na yata chila wa masogero wa joku manyati hata gana davu mbua basinga na ife tuli wakambu basinga yondi na mirundi ya jange vye kari sote ya zanyo sebo sebo bakuwa tana utayogera mba nkujia kuwa wali kulaini baaji. Halo. Mba nkujia kuwa wali kulaini baaji. Halo.
Hello. Wanji nyamu. Nyona ni nenda gambo muri mirwanji. Eba gambi demu nyanko, eba gambi demu nyanko. Ati ni nenda kugambi rogo mshisha maiga. Ataka jango kawaka no wa Uganda wonka. Kawaka no wihanga riyo na Uganda. Ni ito wa nyankore mchisha kuimuchiramu. Nituenda kawaka witu. Abokuba akatuanirizo mu Buganda turumon tuwe ya gara wade mseveni na aturabia kubi konkana na kasinje kwa tuchineho ni impamia tukinu habu wa kawaka kawaka ya abu gahoni mani ito nibisha kutugarze nyuma mbwenu maiga mkugambira mazima ni ito wa nyankore mtuisha kuimuchiramu nituenda kawaka wa Buganda kawaka witu mtumuenda aisha abokuba tuzirabana omu Baganda mtuenda kawaka witu nitumuenda hori otaka janga Baganda ni wabakuza kumubanja kawaka wenga tiboba kuja kumubanja wonka nitotona nchuja kumubanja nituenda kawaka witu ewe yange teacher tuyanza nyama hello hello manya Buganda magoba Nae mbate ntesa ngangamba buli Muganda wali esaa weno bobo labadiwe ye kulio kumbi genda onyambo ngulilewe jambi ya bili ozintere mnyumba yo batutu kakulu okutano olwa wiche janga tetulavye kawaka katebamu tulaze nyamboji wakale bulungi erofu nechifo oji kweka ni wabato jitate mnyumba kuna oji kweka wakase bulungi Ntikubanja kabaka wafwe mubulungi ne mububi era buli aningango kuyingira mukubo lyaffe yesawa mutegere nti tuli Baganda abaddala aba abakuuma emirembe kati kisawa tujibalage nti tujimalawo Museveni betwa bajajjaffe bakuleta mu buyinza okimanyi bulungi balina obuyinza obukusuula era singa tebaali bote waali mse kati tugenda kukasa nti fe abazzukulu baabo tubukujjamu singa kakutanda singa kakutanda omutanda wafe no bako kyomutosa komaiga wetugenda kukulya bulinga abameketa ebinyeebwa kuba n'obwana bwo tumanyi gye busomera mukyala wo tumanyi gye akolera esaawa yonna gwe tukufunanga bwe tuba tukwetaaze mukigese lwakutanga muli Muganda nyambo gendo ngulire jambi ya bili sebo teweta wanye jambi ejambi ya baziguze dda baguze dde jambi ya bazilina yanze okuba takimanyi sula bulungi toyongera ko tomubusa hello ngumbite webale tuwereza se kale nyabo nawe jebale ko kakati mbade na nkambise wukano nga ndagula nga tusaba maiga ne nabaloga ne kagere noyo eyeyita ntino omulangira we command them tuongereko ni Museveni wako we command them we don't pick them bagambe mulu jamani naba jamani bategele utalo tulimu totega na Uganda bagende mulu jamani Tuve wano. Hii tichotege dotia. Ya. My name is Sylvia Senyondo. Iskomandiren. The katikilo of Buganda. And ile colleagues. Zizolte. So fought. Vizaganisht bitter. The komandiren. Zizolte the kabaka of Buganda. Through bringing honored us from us Huron as in a clan for Buganda. We command them, we don't beg them. Chemba danger of your German Kubanga, about the Kate German Gamu Janja, because now they were Mujanja, but again, the Bamu one, which Chemba danger again, the mass. Uzare King of Buganda, Uganda, we visit here. The commandeering, the meat albiter for Kabaka, the soldier unzare king through bringing. This king is a besonders person for alle Buganda
on Buganda on Uganda. Also, within the right to contend for unsere king. Within the right, Buganda zin the right to contend to unsere konik. Wir wollen unsere konik zurück in Buganda. Und alle Leute in German oder in Deutschland, bitte halten zusammen, wenn es sollte, wir können in Berlin zusammen als Uganda Community, wir können unterhalten oder demonstrieren, dass wir wollen unsere König wieder in Leben normal. Chiwende kati njagala ayogera mu Lungereza luli Olungereza lwennyini lwennyini gwe nkusibudde. Kale sebo. Kale. Sebo yitambua ngalo gamujjawo njagala mu Lungereza ayogera Olungereza nga nengiru kuni gya luwulire yitambua njagala mu Lungereza no kati yaddako. Sonesa taona alikuza. Nkale sebo nawe bale kubera ko. Ala tisoro muto. Yesebo yitambua ngo. Zinze meseje yangi gende wa maiga nga muteteza nti mukama wafe cho ya galo kutukola chichamu nyo uralino msajia kwa ya galo kujambula muo bagu mwajimu kwa muo kwa watu tumanyi chichichi moliko aina cha kusitube aina wakutade maigo ya galachi kaina joine jinja singati ya kuleta kwe rangu ulikatichiro wa Buganda kaina joine jinja wandiba doji funa maiga luachito sima ula hilo maigechi kuchori mkukola ukulaba nti uchitusa kubaganda kichigenda kule kache ichimu ula hilo abana bujivali wadunobu kwese mawanga gawa mimi baganda ubali wanu muganda abamu tiba genda kusiga lache ichimu hilo abamu baganda kukosevua wacho ya galo kututusa kwenye mbela maiga tukweta hili dechisera chona chona vemengu uhu ulama nti msebe ni akutadeka akazitaka ama anyenyo wefure sadaka obofufwe ofi idabani uo kwa tushina nyiti kati otia ukufayo gamba nti olekulire badja kukona badja kukuta ebi nitu wabi ingira mwobi manye vayo biasa anguze fingaba na Uganda na Abaganda kujia kuruwa nilira bana Uganda banangu wale lusara sadja kabaka wa Uganda mula vila nti mbamu jemu vula mwense no mugenda kulaba okuyingirizibwa okwa buli kika okwa buli nsonda omusajja oyo olwaleero kabaka wafu wa Buganda yakwatiridde buli nsonda ya Uganda era kyemuva mulaba nti abasajja bamutaddeko amaanyi mangi nnyo okulaba nga bamutegula banayi bannayuganda bannange tuveyo fenna tukube enduulu eyawamu twemukire katikkiro ave mengo balangira abambejja mwebali nnyo bannayi mufe mulwanire ssaabasajja muleme tusirika busirisi tukusala nawo tugenda bannaaye wegali kuweereza picha kale kati njagala ddamu okkuba essimu ng'ayogera eitha Luwalabu kuba njagalamu Abawalabu njagalamu Abadaaki kanjala nnimi za njawulo sebo halo wangi nyabo Nza uwafo wanaeze newo nyawa na Uganda chintu shimu huwe nchitia. Kupawe, watuwe nangu ugama antino banda Uganda mbele tambula mu Uganda mbuna uliomua jiraba. Ongambo tia antino banda Uganda tewasita tusobola kwe kwa atira wa mufe na fina maiga yaani mbutufu. Maiga yaani mmenga awo. Banda Uganda tuwe ya tuwe kolekti nza umurundi kumumu mbutufu. Watuwe nanga na chintu chiganye. Banayuganda basinga obungi tuli ku social media wano tusobola okudemandinga Ssaabasajja Kabaka naye buli omu ali mu bibye ono ali mu bibye ono ali mu bibye tewali agenda tulwanira nga ffe ffennyini ffennyini tetusituse nga bannayuganda ffe abali ku social media abali ku ground ffena ffena buli kimu kisobola buli omu kozesa platform yo abali ku Twitter abali ku Facebook abali ku TikTok abali mu WhatsApp groups buli omu akola ekisoboka nkutadde mwannyinaze. Hello. Hello teacher. Sebo limu nsiki lulimi kiro osobola okwogera. Nasobola kuganda sebo. Ate wansala bubinyo twala tuchuse ku nnimi endala genda maso. Yebale ko teacher webale okuweereza. Mijalu magamaga nga ovule bwa pusi genda maso yitambu yangu. Sebo. Kakati njagala otegeeza mayiga n'abanyarwanda
wafutu bade mkwanga liafi. Bwe muba mwari ogusa, omanyiti cha waliwe nkwaza mirundi ebiri kunte. Mm. Waliwe nkwe ya mabalabala, eba nene. Waone zine miufe ziyo nkwe omusai. Mm. Katizaru mabaja Rwanda wane zine nkwe za mabalabala, neziyo nkwe obongo. Tebulo uza. Neba wawo, neka wawa, naba yonka magezi mitwe. Netu agaruba tegeza mwe banyarwanda mwe. Egwanga lyaffe, siria mwe banyarwanda. Kyonna kye munaakola Kabaka waffe singa mutu asamira ngumanya byazze bubi. Mpozi Uganda mutandika okugidduka mu kati. Naye temugeza era ticha tukusaba. Ne asiimwe patobani mutandika tubegera bano famili z'abana abasajja. Jezisula abaana baabwe tujja baba aganga ababaage mbata. Kitwagala tumanyira tukooye. Ekyokubiri omusango omukadde gusala omupya. Musa abaana b'abantu mukubye basaanya emiggo mukoze buli kimu tujja gatta obusungu obukadde tubugatte ku upya mujja kutuwulira tujja bazzeerwana nga temulaba n'empenko ne tujja zibalisa mayiga ebyo byojejemba mumanya bizinesi zange osigalawo Kabaka ava ozikoledde ku ttaka lya nnyoko songo bungi hallo yes nange tisa ndi wano mu Netherlands njagala kogera Rudachi yogera mu Rudachi ne TV eve kogenda maso. Ik wil dat jullie de koning van Boeganda vrijlaten. Morgen in Nederland is het Koningsdag. En ook wij verdienen om een koning te hebben. Jullie moeten de koning van Boeganda vrijlaten. Alsjeblieft, vanuit Nederland laat de koning van Boeganda vrij. Wij hebben morgen een koning in Nederland, maar wij in Oeganda verdienen ook een koning. Ja, en zal wano king waffe. Aina birthday yecho vula nafe tuagala banange king wafe mumute fe tusazeo mumute oba tugenda kwe yongera ini wano tuvatuali ne maulide tisha vyevyo tuwe aziza nyonyo sebo halo teacher jieba leko sebo kare sebo nae jieba leko sebo olimo Amerika iye nemba deja lakutesa mulu Japani. Tewali buzibu either mu Japan oba mu America original kubanga olungeza no America zao kana dolira ngo luzungu tandika simbo la tugende. Mina sana ni honjini. Seven daito yo konosto warina and skido. Ima opposition no Bobby Wine no stoa. Itimo Seven Shikamaru Shikamaita ano mina krosareru. Ima Ronald Muwenda Mutebi Osama Ima Karashi Kamaita Minna Nanimo Itenai Minna Wakaranai Doko Niruno Choto Nihonji Ntaskeru Onega Ishimasi Taskete Kudasai Itimo Nihonji Minna Okane Ageru Uganda Ima Kara Okane Ageru Choto Yamete Konosto Wari Konosto Dorobona Ndeskido Arigato gozaimasu. Kare checho ticha. Tuweanza nyosewa. Kare so. Ebi gambo vya yogera mulu Japani, bie tuogera na mulu Uganda. Sagara wemuze vuzanga afukana wa mutovi tegede. Gundi genda maso, sibideru nda wa. Ano kuredi. Sebu. Webale kuweleza. Na webale kuwele kwa sebu. Omanjiru limi chengo jieko Luganda. Luganda? Ngo jieko Luganda limi chengo la Romanyo. Kanjo gereko mwarabi. Chimba denja gala tandika tugende maso. Walai labu na kede siru maiga de. Maiga kala Buganda ketili. Eh? Oja Sambala, oja mini Rwanda, oja kala Buganda, kala Uganda. Osa Osama Museveni. Maiga kede muntu bukura ana kani ana ligo uo ana dugu wajara firasi tamam ana dugu wa firasi tamam ana deru arabia katuru uo tamam ana madero ana deru sultan tai kani bukura kani asa ana deru sultan tai muwenda mtevi Leonard muwenda mtevi ana deru asasa kani majibu ana madero unusimamayega ana deo dugu kuo peter
muto ena madero karam tani Fred ita tamam shukrani shukrani de ita shukaram de ufundi kide sebo jom yoma na dugu telefon netu wakakarabu anama barufu yom yom anasiru zama nikatiri anama unisumaita ufundi kide sebo walaji warai maigade isi mto wasanya karori anuma gero huo kede kara huo mini Uganda Uganda uja tamamu ukarabu Uganda walusi mbimaze de mluanya mbimaze de walai shukula angeta wale kuweleza baba kari sebo. Hello. Hello. Sebo teacher umbiye jeva leko. Nikaroto nao jeva leko sebo. Kari sebo. Jatesimo bat TV kuyoko umbi. Sebo teacher umbiye nze mpanga nze sombo Hussein. Mpanga lina wana Zambia. Njaga loko zisoru nyanja. Genda maso kwenye njagari la dalewi njagari la buli nsete gereche tulie Uganda saka la kwe buzabuza mbotogira mbunu Uganda loka genda maso nifu na uza uyu mseve ni tibu haburwa aya uyu mtu wa mena na chokera uyu mtu wa mena na chokera kwa Rwanda nizibise na uyu maiga please muna guira kabaka watu muna guira kabaka Ronald Muwenda Mutebi from entere airport nifu na mbweze mtao zingono nini zami pasani 4 days ngati simuza chita vili vonse tizafa kila nzeo ise tujambo kusakia na muyugana mzaka chokamu mzaka borela kwanu mchokepu yevyo ticha lumbu ito ya aziza halo nyabo mkulamu siza nyabo hello wanji nyabo ticha jeba liko sebo baden saba oko wako mzungu na mko wola aha njaga aha njaga loyo gilo mzungu li origino boye orare skoti randi orare northern island boye boye gilo gila mnotuma jino wako li jogenda masu don't give it them my name is Juliet. I'm currently living in the UK but I am from Uganda and I'm Ugandan. I would like to appeal the King of England, the King Charles, and to bring to your attention that our King of Buganda, Ronald Muwenda Mutebi II, the son to the late Sekabaka Mutesa, was kidnapped by Museveni, Muhoozi, and Maiga, the acting Katikiro of the Buganda Kingdom right now. He was first poisoned, and when he went to be treated in the Republic of Germany, on his way back, he was kidnapped at the airport, and we don't know his whereabouts. They want to have him killed because they want to take over Buganda and all the properties of the palace. We are living in fear. Everyone in Uganda is scared for their lives. We are all scared of what is happening next to us. The clergy has been killed. Everyone who comes out to say a single word against what evils they are doing is killed. We appeal to you, the King of England, the King Charles, please come to our rescue. We are all scared. Please come to save our King, Ronald Muwenda Mutebi II. Thank you so much. You are most welcome, madam. Kati njagala mulize endimi zino bulijomu gati mmanyo oluzungu. Ennimi zino zaawo kana kati mulese abasajja kabaka nga ayogera olungereza kuba luno Scotland wula bulungi nnyo munide maka just one minute ngenda kuzaka esimu mutegere nti ennimi zaawo kana I live with it quite happily. I mean, if we're talking about what you say that I've lost my monarchy, I believe that it's a question. The monarchy was taken away, and it's a question of putting it back to the electorate whether they want that kind of institution reinstituted back.
mochitege de for no luzungu to ogera luzungu lingi nyo luzungu olungereza wo luskitsho no zone island lulimi lulala nyuza no buta utegera kankaba de ono kabaka ya yogera sinze oloko tegereza so, nabaga to ogere mu nimi ezenja wo ono kabaka ya yogera I live with it quite happily. I mean, if I accept if we're talking about what you say that I've lost my monarchy, I believe that it's a question of priorities. I mean, the monarchy was taken away, and it's a question of putting it back to the electorate whether they want that kind of institution reinstituted back. Was a much tegede. Katudeyo. Katudeyo wali nzizeke simuli okumutegerewe nsokola chimbaga tuogere mu nnimi ezenja ulo ensize ulirize bulungi enzivumula ebigambo tugenze maso simu njizi zako ono yasose sibo hello sibo gwali ku muzinda hello teacher sibo gwali ko kakati teacher nze ngenda ku byampunga mbadde nkusaba teacher muganda ebintu byampunga banaye nkusaba banaye banda bonna buli omujali muganda wa muganda sorry tabuji mubala na wesawa zima sebo genda alikuwa genda maso teacher sebo jeva liko sebo kare sebo na wajeva liko sebo jagala nange kutesa ko kubasa kubasajjaabo nga twagala baneiba nabo batuyambeko mu nsonga eno ngoyogera nga atalina maanyi tewalidde kiki musajja mukulu kicha mimi nataka niwaambie Kiswahili Ongea Kiswahili. Kama unajua Kiswahili ongea Kiswahili. Sisi tunataka nao wana Kenya watusaidie huyo Museveni ndiye anazungua East Africa yote. Huyo mshikaji anatuzungua sana. Mshikaji Museveni anatuzungua anazungua East Africa yote. Naongea huyo Museveni anazungua East Africa yote. Alo genda maso sebo. Sebo. Jake simu yoba TV kwa uliriza. Hello. Jake simu yoba TV kwa uliriza. Tisha, na nze panga ila wano. Kwa msiza. Mkali suwa. Na nze panga ila wano Swatini. Weka tu. No, yongero li Swatini. Jaga na nekaba kwa Swatini ya tegele mkwano kwa muambie. Ozuwe manyogi Swatini. Yongero.